na ye wachi bolimba ensene abantu olwalero esawo musilamu bo muze mu ndi okukubi nga nanga wendi ni mubakwata olwalero kusawo musawo enanga notegereze bulungi byogera olwalero sijjo olwalero esawo musawo bo muze ni mubakwata nga nanga wendi. Ebi bigambo bya Sheikh Muhammad Yunus Kamoga yanukula polisi kubigambibwa nti bakutte abantu okuva mu maka ge ababadde batendekebwa Obutujju. Nti nze wali nnyina w'abavubuka mu ngeri yamenya amateeka era mbasomesa Butujju. Kamoga agamba nti abantu abasangiddwa mu kifo ekyo beebo abali mu kubudaabudibwa era ng'ekifo ekyo kiwandiise mu mateeka okumala ebbanga ddene. Wanonna nga kugamba n'abasiraamu bagamba nti eri bagiyita Tura Rehabilitation Center, a registered. Rehabilitation, which is a Okumania, abantu Abolone, say, no, but Dabula, but they will be one for Okumania Kabi. Sabi, Namabi, Walu, Jan Koyawa, Neokumara Emiaka, Anna. Gendo Buse, Abamani, while Kuyam Street was see, no games of Yuku, Eranda Bango, Tiberana Book. And I want to go to Yakuberana Book, Paka D. Sheikh Kamoga akaayo okukirako omususa ng'atuuse n'okujjukiza poliisi ku bimu ku byaliwo mwaka gwa 2010 bwe waaliwo ebirowoozebwa nti atendeka Abatujju mu kifo kye kimu. Nolwekyo abantu abo bwe batyo bwe bajja era bwe baddayo. Ekyokusomesa Obutujju waliwo mu 2010 waliwo yagenda agamba tusomesa Obutujju era nga banoonya okutunyigiriza ffe abasiraamu notutyoboola tuli bannansi ng'abalala eyali biso ow'ekitundu ekyo bamuyita Musa Mugiru genda omubuuze najja ne tumulaga everything bino byombagamba tumalaga byonna certificate najikubamu era bwogenda yo n'omubuuza ajja kugamba kituufu. Kamoga anokoddeyo n'ebimu ku byali mu misango egyali gimuvunaanibwa ku bigambibwa nti Mutujju nga temumanyi nti mwakwata ne muteeka mu kkomera gwobuyagala tebwali waleeta obujulizi ne bunsinga ogwa Obutujju tebwali saagenda mu kkooti yansi yonna nagenda mu kkooti zino ez'enjawulo mwantwala mu kkooti y'ensi yonna nengenda nenfuayo ngobujulizi bubuze nebata zena fe Tukole omuntu bula mwawulirao nga tukutta emizinda tuvuma tebatulira bweri akyanga nfe mukomera mwawulirao muzikiti nga seeko yenna akutta omuzinda ngavuma gavumenti tulwaki yatusibira obwereere. Ono bw'ati avumiridde ebyakoleddwa ab'ebyokwerinda nga baaza amaka ge olunaku olwokutaano kw'ossa n'olunaku olwaleero bamenya gate bamenya oluggi olw'emmanju oluyingira ne bamenya olwa wakati ne bamenya ekisenge kyange ne bayingira ne bajjayo mwatu abantu bano beewunyise ne kapafyumu nako bakapa ate nze siwayira kubanga bwekuwayira kunaku lwokuna tugenda kuba tugenda kusimbagana nawe amaaso siwayira. Bwati awezinga bw'agenda bano okubakuba mu mbuga z'amateeka bavunaanibwe kinnoomu ne bamenya bano jja batwala mu kkooti ng'abantu ekyo nkyogera bwatu ok trespass nayo kumusanga era nja kuwaaba kyekiddako. Kamoga asabye gavumenti okulekeraawo okutyoboola abakulembeze b'obuyisiraamu nti nabo basaanye okuyisibwa ng'abalala mu ggwanga kukakanya mwagalaabatabuliigi mutukakanye mukulembeze wabatabuliigi yemujjenga bulijjo mukwate yahaya mutwale Kamoga mukomyewo anio anakkirize fe tuli bannayuganda tetugenda kuvo tuli batabuliigi
tetugenda kuvua, tetujja kukkiriza kutukakanya, wetuli mwagala oba temwagala.